abaana uno tekimala wamma omulala enabaana gebaabaana balina amalobozi olibala eggwanga omuntu alina diyimba atya wamma bebisumulula tugende yawe oba olabyeki omulala aha tufunene ku balenzi abasajja naye gwe naawe osibyeko ekinankani nagambe ekintu kitunuza eri ebintu byabazadde wamma omulala aliwa omwana wuno gaali wamma kyekyo eno kibayita comedy store original sumulula tugende abasajja n'abasajja nabo abasajja nabo bayimba abasajja bayimba sumulula tugende naye abaye